Sirapu. Pamu. Kakati kano akakongovule kano. Akakongovule. Kano. Labo butasoma we bukumenya. Anko webale. Kakati kano wansi mu kigere. Wansi eno. Ekibatu kya kigere. Yes. Now what future you Kagame future. I'm afraid now was in your beer. There was some. Chikere we chiringira wa wansi. Futu stamp. Abeka tuwegala chi. Kakati. Kakadugo. Kanguwe mukatini tugenda ku face akamwa munda waka mabayitayo batya. Siroti. Inside of a mouth. Womirira. Siroti. Olulimi. Tanga. Wo yasamenya wali wakantu kabayita akade no wokana kalebeta mukamba bakayita batya. Kamira kato. Eyo ansa namwe njire leta azanya akamanya akamira akato mu luzungu. Nkulu gobo soko kaddamo badda gosekero oluzungu olufu. Akamira akato bakayita batya. Bakayita sekajigo. Begera. Akamira akato bakayita batya sekajigo. Akamira akato is a young one of us. Kitu kyangu. Tukikwetagisa kubona abonerapo. Kakutumira ko ngamutufu dala oyagala music. Manye kati music yakyuse. Linda ko nga music tana bacho. Mpulira. Okukwana obadde ogende kukyokukwana. Nga kukyokukwana. Abachara bonna bennina. Mbakwanye mu luzungu. Otya. Wabula nga soogera bigambo. Okola otyo okukwana mu luzungu. Bawe nnyimba. Njagala kati owe wano magezi gakukwana mu nnyimba nga tokozesa bigambo byo. Koba manyi oluzungu lukubonyabonya. Do not disturb yourself with English. Akola atya? Teka muluyimba lw'oluzungu ng'okimanyi that an English song. Okugeza. Can explain your feeling. Okugeza. Luyimba kyo bisobola okukwana omukazi obuzaabuza abaana. Oli mulali oluyimba ilo. Bija luyimba hilo. Lwani. Ilo. Ogamba hilo. Lwani. Eric Ignatius. Bija ina kayimba kabayita hilo ka Eric. Oluyimba olumanyi amakulu gaalwo. Bija walukuba okukakasa abantu bano omutoliyimba. Basobola okuba oluyimba olwo n'oluyimba mu luzungu nga buvuunula nga ozza mu Luganda. Omuyimbi ayimba ne tupozinga gwe n'otuvuunulira mu Luganda. Okakasamba oluyimba olumanyi. Okakasa ffe tokakasa gwokwana. Oluyimba olumanyi okakasa sekajugo omanyi oluzungu. Bijjako n'oluyimba olwo mukube ennyengalo kuba kati nze oluzungu kyenumanyiko lwa kitiibwa ndutya. Sisobola nina kendeeta. Kyemmanyi ku luzungu lulinga era kitiibwa. Ekitiibwa kigamba mbu wompe ekitiibwa nange nkikuddiza. Kyekimu n'oluzungu. Oluzungu kyebategeeza oba osobola oddukuba bw'otyo ng'oluzza mu Luganda. Osobola okuba Oluganda ng'oluzza mu luzungu. Dijja nonyeza akayimba ka David Lutalo kabayita akabitsi ka Ndagala. Kiki? Bakubye engalo mwamukubidde engalo mayimbi mukimanye. Ne kano tugenda kakola ogenda kuba akayimba nga kava mu Luganda kadda mu luzungu. No please. Mukulu wamani nonya akayimba ka Lutalo. Nonya akayimba ka Lutalo kasabule. Ziwa
Bye.